Abaloota abalokole mumanye bino. Omuntu asobola okuloota ng'ali mu church naye nga yabalokole, ng'alaba era ebyabalokole nga bwe bitambula, oba n'oloota abalokole, oba n'oloota ng'oli mu church. Ne wabaawo oli aloota ng'ali mu church y'Abakatuliki, akutte ssappule ali mu kusoma alaba baffaaza. Ne wabaawo oli aloota Abasiraamu, aloota ali ku mizikiti, ebintu bwe bityo. Akati njagala mwekkaanye bino. Okuloota eby'Abasiraamu oba okuloota eby'emizikiti obeerako Kabaka Ndawula. Okitegedde? Era omuzikiti gwe gulina akabonero ak'omwezi n'emmunyeenye. Ndawula yakka mmunyeenye, yakka ssemwezi. Nabagamba okusamirira Ndawula wano mu Buganda si kye kitegeeza nti Ndawula wa wano, ate si kye kitegeeza nti Ndawula wa Bakongo oba wa Bawarabu oba wa Bazungu. Ndawula wa nsi. Buli musambwa gw'olaba osamira si gugwo. Buli musambwa gw'olaba osamira gwajjira abantu bonna. Enzikiriza y'Abawarabu bya buwangwa eri gy'eva. Era eri mu Bawarabu olw'okuba nti baleeta ebintu byabwe eno ne mubimanya ne mubiyita eddiini, simanyi kwe kumanya Katonda biki. Naye tayito yaayo waggulu erimu malayika ya Kabaka Ndawula. Mu buwangwa tumuyita Ndawula, mu buwangwa n'ennono wano mu njatula zaffe n'abalala mu mawanga ag'enjawulo. Yakkira mu kabonero ak'emmunyeenye n'omwezi. Era Ndawula ow'olubereberye yakka Kabaka era ng'ali mu kyambalo ky'obwakabaka, era ng'ali mu nkofiira za bakabaka zino empanvu, bassekabaka. Ye Ndawula omutonde obutonzi ow'olubereberye. Ndawula ow'omwaliiro ogwokubiri omuzaale, enkofiira gye yayambala teyali mpanvu ng'eri embereberye. Yayambala enkofiira nga nto era nga neetooloovu. Yali tayinza kwambala nkofiira ya mukama we omubereberye yamuwa obuyinza, kubanga ono yali mwaliro gwa kubiri nga mwana kw'oli. Era Ndawula omwaliro ogwokubiri ye Ndawula eyazaalibwa omukyala, ye Ntalabuusi, Abasiraamu gye bambala ng'entalabuusi. Okitegedde? Bw'oba tomanyi nnono era tosobola kumanya nnono. Abantu abamanyi ennono nti ya wano mu Buganda wokka mbasaasidde era mbatumirako nnyo. Ennono ziri mu mawanga gonna, buli omu w'atudde mu ekyo ky'anonoozaamu ekyaliwo. Abasiraamu banonooza ekintu kyabwe ekyaliwo, ate naffe batukaka tunonooze ekyabwe tukifuule ekyaffe. Abasiraamu banonooza ebintu byabwe, singa babadde tebaabireeta eno, nammwe mmwe mwandikyaddengayo, mwandisanze ng'obuwangwa bwabwe n'ennono nabo kwe kusamira kwabwe okwo. Ennono kitegeeza okunonooza ekyo ng'osinziira mu ggwanga lyo, bwe buwangwa n'ennono n'obulombolombo. Omuntu alowooza nti Mukasa musambwa gwaffe wano olw'okuba omanyi nti oguyita Mukasa, ate abazungu tebamanyi linnya lya Mukasa kubanga lya Luganda. Buli ggwanga Mukasa gy'ali era yatonyesa enkuba. Buli ggwanga Kiwanuka gy'ali. Wabula buli ggwanga bw'oligendamu mu by'omunda, bw'otuuka mu nsinza yaalyo oba mu by'ennono zaabwe, balina engeri gye bayitamu Mukasa oba Kiwanuka oba Kawumpuli. Amannya gano Kawumpuli, Mukasa, ani Kibuuka, ly'eggwanga lyo mw'ova musobola okwatulira nti ono Kibuuka. Oli bw'ayita Kiwanuka Kagolo ka Kyomya, Kyomya kitegeeza ebintu ebiri mu muliro, Kiwanuka ayokya bintu bwe bityo. Oyo Kiwanuka Abachwezi bamuyita Kagolo, Ndawula ne bamuyita Ndahula. Bw'onoogenda e Congo era balina we bajja okumuyita. Naye abantu abalowooza nti Muli mu buwangwa n'ennono naye nti emisambwa gyaffe wano mbasaasira, kubanga emisambwa gyajjira nsi, era buli nsi erina engeri gy'egimanyiimu n'enjatula n'amannya kusinziira mu mawanga ag'enjawulo. Abaloota abasiraamu, Ndawula yakkira nnyo mu bbendobendo eryo, era yabaloosa emizikiti, yabaloosa abasiraamu. Era bw'oba oloota abasiraamu obeerako omusambwa gwa Kabaka Ndawula butereevu, era gwe guloosa ennyo abantu omuceere. Era ndowooza abasiraamu batambulira nnyo ku muceere, bagiyita empeke ya Nabbi. Gwe guloosa ennyo abantu emmere y'omuceere ng'erimu obumonde, ye piraawo. Era ng'ekijjulo kya Kabaka Ndawula ekikulu si miwumbo gya mmere, wabula omuwumbo gw'emmere gufumbirwa mu mbuga ya Kabaka Ndawula nga gujjanga ekijjulo ekibumbirira ensonga, kyekiteesako omuwumbo gw'emmere. Era ne mu mbuga y'Abamweno omuwumbo gw'emmere gufumbibwa, wabula gujjanga ekijjulo ekibumbirira ensonga z'omuzzukulu, kyekiteesako omuwumbo gw'emmere. Ne buli musambwa gulina emmere yaagwo enkulu nga si muwumbo gwa mmere, nga si matooke. Kabaka Ndawula emmere ye enkulu muceere nga gulimu obumonde obuzungu n'ennyama. Kabaka Ndawula abaana be balya bibala n'empoomerezi y'omubisi gw'enjuki, era ng'ebibala ebyo bisanga nnyo mu basiraamu ku mizikiti nawa ne maka gaabwe. Era mu nsi z'Abawarabu balina olunaku nga lwo lwa kugabula baana bato, bagula bisikuiti, sweets, ebintu eby'essanyu eby'abaana, ne bagenda nga bagabula abaana ku nguudo mu maka ag'enjawulo. Ekyo nno abatakimanyi tebasobola kukimanya, naye mu Bawarabu gyekiri, ensi nga Oman, Saudi Arabia, luddawa, balina ennaku ze bakuza ennaku z'abaana, ne bagenda nga bagabula ebibala ebyo, sweets ebyo biki, biscuits ez'enjawulo, n'okuwa abaana ebirabo. Oyo ye Kabaka Ndawula. Kabaka Ndawula abantu bano Abawarabu baamumanya nnyo, ate baamutegeera nnyo, era akabonero ke ke kali ku mizikiti waggulu. Ne bw'oligenda wa Ndawula ye Ssemwezi, abantu ne balivumagana batya, Ndawula ye Ssemwezi. Abantu ne balyeboola batya ne beesosola, Ndawula ye Ssemwezi. Ba abasiraamu akabonero ako bakateekayo, era ye mmunyeenye. Era emize gya Ndawula abamusamirira obulungi abamumanyi, Ndawula bw'oba onoomusamira okumuggusa waakiri akusiibyayo ennaku 6, ne wayita emyezi ng'ena n'agasiibayo ennaku nga 6. Okitegedde? Abantu ne bwe balyeboola ne baliba nga tebaagalana, bantu tuli baluganda, tuli muntu omu era omusaayi guli gumu. Twawula langi, twawula ebika, twawula amayumba gye tuzaalwa, naye ffenna tusamirira obutalabika bwa mulundi gumu obutayawukanye. Okitegedde? Naye abantu basanga nga bakoze empalana, ab'amadiini tebaagalana, ate n'ab'obuwangwa tebaagalana. Omusiraamu avumirira Omukatuliki, omusiraamu avumirira obuwangwa n'ennono obwaffe wano mu Buganda, ate n'Omukatuliki agamba eby'abasiraamu si bituufu, ate n'amadiini gagamba ebyobuwangwa si bituufu, ate n'abatudde mu buwangwa nabo bagamba nti eby'abamadiini si bituufu. Ab'ebuwangwa nno basobola okuba batuufu, si bituufu wano kwe kubagana empawa. Ebyabali oba baminsani oba Bawarabu si bituufu wano, kuba si we biteekeddwa okubeera. Birina gye binonoolezebwa, naffe tulina gye tunooleza ebyaffe. Buli omu mu ggwanga lye, oba oli Munyarwanda oba oli Mukongo, abantu abasinga balina okuba abagezi. Buli nsinza ya buwangwa n'ennono erina ensi yaayo mwesibuka era mwenonoolezebwa. Wabula ffenna tusinza ekintu kimu, naye buli omu kisinziza ewammwe. Tokikuba balala, ojja kubabuzaabuza. Buli kintu kiriko emizimu emibereberye, era byebyo by'owulira nti Ibulayimu, byebyo by'owulira nti Atanansiyo omutuukirivu, Bye byowulira nti Elizabeth omutuukirivu, Yowanna, Pawulo, Saala, oba Saala oba ye muka Ibulayimu, ndowooza egyo gy'emizimu. Buli kintu kyonna kikulemberwa mizimu. Mu buwangwa bwaffe wano n'ennono, bw'otamanya mizimu, lubaale akulema okusamirira. First olina okusooka n'oteeka emizimu ku maapu oba ku mmeeza, emizimu ne gikubuulira ebyedda nga bwe byali. Era amannya ge bajjanga eno nga babatuuma gwe Yowanna, Yokaana, gwe John, gwe Atanansi, gwe Zaamu, gwe Madiina, gwe Saala, gwe Ibulayimu. Nti emizimu gye gisooka okusemberera omuntu okumubuulira ebyaliwo. Naye abaffe, bw'oba nga gwe Madiina, lwaki bw'oba otandika okusamira lwaki tebagamba okole bya madiini? Wadde nga gwe Madiina, wadde gwe John, wadde gwe Pawulo, wadde nga gwe Patrick, bwe kiba nga tulina okwerinaanya emizimu, lwaki emizimu egyo gye basinziirako kutuma amannya? Kubanga amannya ago eri ga mizimu aba abasooka, abantu ababereberye, Pawulo omutume, Pawulo omutume, Yokaana, abantu ababereberye be bazza obuggya kye kyaliwo, abantu abasooka okufa, abantu ababereberye abaafa edda, gy'emizimu. Era nga amannya gaabwe galina okugenda nga gatuumibwa abaana obutasuula abo bantu abaaliwo. Era naffe eno bwe kiri, bajjajjaffe, obujjajjaffe tugenda tubbula abaana n'abazzukulu. Kyokka ate bo abazungu bwe bajja wano ate babbula mmwe ewaabwe, bababbula, babbula emizimu gyabwe ne bagibunyisa ensi yonna, era kati gye gifuga ensi yonna. Ne bwe mulikola mutya temusobola kuyiiya, temusobola kukola byammwe, kubanga bababbula eri. Kati muli baana b'eri, muli bazaale b'eri. Omwana n'omuzzukulu bali baatula ne babala ekyeso kyabwe. Omwana n'omuzzukulu balibeeranga wansi waffe mu nkwawa zaffe, bye tuliyiiya nga bye balikkirizanga. Kituufu bituyambyeko, naye ate obwongo bwaffe bwebasibwa. Tosobola kuteekebwako omuzimu gutali gwa jjajjaawo ne gutakufuga. Tosobola ga nti gwe John n'otafugibwa. Okitegedde? Omuzimu ogwandibadde ogugwo gwe wandituumye muzzukulu oba omwana wo, wagusuula bbali, nagyo ne gigamba ezenkanankana n'ebisikika tulabe. Mujja kujoogebwa ppaka, mujja kuttibwa ppaka, mujja kuyizibwa buli kimu ppaka, buli kimu kuzaala, kukola ki, buli kimu maka, biki, ttaka, biki, byonna, ettaka, ebintu ebyenjawulo eby'obugagga byammwe, kubanga muliko bakama bammwe abafuga. Muganya okuddira ebyammwe okubyeteekako, mubyetuume wadde amannya mabi, mugeetuume. Bwe bakutuuma buuza abali awo, ojja kusanga omuvubuka nga bamuyita buuza abali awo, ng'erinnya tasobola ddiwa kawala kakwana. Erinnya erimunyumira akawala likanakkiriza ne kasisira, alina kaga nti nze Geoffrey. Bw'anaagamba nti buuza abali awo, akawala tekajja mumatira. Omuvubuka alina okukuba canvas ne jjiini, waggulu ayambadde essaati ye ennungi oba sleeveless, n'agamba nti nze Geoffrey. Geoffrey oliwulira akawala ko ne kalisalako ka Geoff. Mulenzi ne bamutuuma Joseph, akawala ne kasisalako ne kagamba Jose. Omuwala ne bamutuuma Josephine. Omulenzi n'alisalako n'aga Joseline oba Jose. Baagala nnyo obunnyannya obw'ekizungu obunyumira abalenzi mu by'emikwano. N'alyoka asisira n'asinda eriiso n'alitunuza n'abanga kaddole. N'amyusa emimwa ne gibanga emabega w'enkoko, eriiso n'aliteekako ekisige, emimwa n'agiteekako buli langi, ate n'abijja bubizzi n'ava ku butonde bwe n'ateekako lipusitiki ez'enjawulo, omumwa ne gubanga ennyuma. Ne babiteekako ne batabisiimula, ebimu ne bitoberera ettala ne mukubamu nga oyinza okugamba nti ennyuma y'eri mu feesi y'omuwala. Bwe bakuyita buuza abali awo, kina kye kikuggyako. Bwe bakuyita Nakanjakko, kina kye kikuggyako. Bakutuuma endibassa. Ndibassa. Buuza abali awo. Okitegedde? Buuza abali awo, bazze kuketta amannya gammwe. Kaseekende kikuggyako ki? Kikuggyako obulungi bwo, kikuggyako okunyuma wansi. Oli mukazi mulungi wa ttendo, olina ebbina lyo, erinnya kwe kunyuma. Okitegedde? Bintu ebyenjawulo. Kale nno byemu ku bintu bye mbadde njogerako. Kaakati nga tuzzeeyo gye twatandikidde, mulina okwegendereza ensi. Abantu abaloota ebintu ebyenjawulo, ndoota emizikiti, si kikyamu okuloota emizikiti. Oyo Kabaka Ndawula w'amawanga gonna akuloosa ebbendobendo lye yasinga okukkiramu. Yakkira nnyo mu basiraamu. Era omuntu asamirira Kabaka Ndawula aba muyonjo, abaana aba bulungi, ebyogo, abatalya mbizzi. Weewaawo omuntu yenna asamirira lubaale yenna toteekeddwa kulya mbizzi. Buli musambwa gulina kye guzira. Okitegedde? Kati abaloota abasiraamu, abaloota piraawo, miceere, abaloota ebibala ebyenjawulo, bisikwiti, swiitisi, biki, obako Kabaka Ndawula. Abantu abaloota church, abaloota abafaaza, n'oloota bishopu, n'oloota bakadino, bapaapa, oba oliko Kabaka Bulamu. Okitegedde? Kabaka Bulamu. Bw'oba oloota bafaaza, bajjira mu kkowe lya Kabaka Bulamu. Oloota abasiisita, obeerako bamama bannaalongo. Bw'oloota abasiisita bambala ebyambalo ebya bbulu, obeerako omusambwa gwa mama Nabuzaana, gwe gwambala ebyambalo by'abasisita ebya bbulu. Mama Nabuzaana era ye muweereza, aweereza bassaalongo ne bannaalongo. Gwe musambwa ogusakirira ekyokulya, ogufuba okulaba ng'abaana bago bafuna ekyokulya, gwe gufuba okulaba nga bassaalongo emisamu emisajja gyonna gifuna ekyokulya. Yakuloosa ekyambalo ky'abasisita abambala bbulu. Okitegedde? Abambala bbulu. Erino ne balyoka bagamba nti ffe baana ba Mariya. Okitegedde? Abaana ba Mariya. Kwe kuloota abasisita abambala bbulu, abasisita abambala ebyeru, bajjira mu misambu emisese. Okitegedde? Bw'oloota abasisita lubaalo ye era sitiiro aba mu kituntundu kya butonzi. Abantu abaloota ba paapa, ba bishopu, obeerako ekitundu kya bassekabaka ne bakabaka. Waliwo enjawulo wakati wa kabaka ne bassekabaka. Obeerako ekitundu kya bakabaka ab'ensi abaafugako, ate obaako ekitundu kya Kabaka Bulamu. Abaloota ba bishopu, ba paapa, ba faatha ab'enjawulo. Abantu abalootagana abalokole, oba oloota ekitundu kya jjajjaffe bamweyana. Bw'oloota abalokole oba nga bayimba oba balina we bali we basaba, oba oloota ekitundutundu kya jjajjaffe bamweyana. Bamweyana eryo kkubiro lya jjajjaffe bamweyana. Oyo buzaabuza. Bamweyana ye nannyini makanisa. Gwe buli kanisa yonna w'ogiraba terina kyevumula ku muntu. Okitegedde? Buli kanisa yonna w'ogiraba, wabula kitundutundu ekizzaamu abantu essuubi. Kyokka nga mu kuddamu essuubi omuntu atta myaka gye. Abantu abasinga obungi bonna mu bulokole bamaze kwekoonako, bamaze kwekoona, bamaze kugwa mu bunnya. Abantu abasinga obungi bonna mu bulokole bamaze kulemererwa. Teri muntu ayinza kulokoka nga tamaze kulemererwa. Era abantu abasinga obungi mu bulokole empewo zibaluma. Bonna batambudde ne batambula ne balemererwa. Mu kulemererwa ne basanga abantu abazzaamu essuubi. Okitegedde? Paasita akugamba zibiriza, teeka emikono waggulu. Mu kuzibiriza okwo n'akugamba nti funa okukkiriza nti omukisa gwa Mukama gujja. Era n'akugamba omukisa gujja, nga naawe bw'oddamu nti gujja. Mukama andaga ng'amaanyi gakka, mikisa gijja, ogenda kufuna mikisa gye gyali gyabula, giigyo gikka gijja, Mukama andaga. Naye abaffe, mu nsi muno olina ekintu ky'olina okumanya. Oludde mu nsi muno, otambudde mu nsi muno, ogiwangaaliddemu, n'abaagisooka wabalabako, ate n'abaana abato abajja. Teri mukisa gujjira ku mukeeka. Tojja kutuula butuuzi awo ofune mukisa. Tojja kufukamira bufukamiza ofune mukisa. Amakulu g'amasinzizo keribeere essabo, kebe mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono, kabubeere busiraamu, kebubeere bukatuliki, okufukamira kutuyamba kwegayirira. Okwegayirira ekyo bw'abanga Mukama Katonda akulage ki ky'olina okukola, era okikola okituukirize. Ensi eno tuliko nga buweereza, ensi eno kukola, ensi kukola. Funa amagezi agagoba enswera ku bbi, manya ky'oteekeddwa okukola okituukirize, manya ggwani weezuule. Omuntu aliba takoze kizibu by'ayagala okujja obuzi ne bimutomera butomezi. Omuntu ateezudde, atategedde kiki lwaki mu nsi mwali, tojja kusaba busabi ofune ky'oyagala. Ffe tetugaana bantu kusaba, musabe, saba osabe, saba osabe, kyokka era enkomerero owunzika olemereddwa. Tubafunye bangi lwakuba nti tutudde ku byama, tosobola kumenya nti ono, tosobola kumenya nti oli. Tufunye bangi, abamu abakulu mu bulokole, okitegedde, abakulu, abamu ababuluddemu, abamu abagundidde. Nakugamba nti nsabidde emyaka nsabira ne bannange naye omwana yambula, nsabidde emyaka nsabira ne bannange naye omukyala yambula, nsabidde emyaka nsabira ne bannange naye ebirwadde byannemerako, kino kyagaana, ebirooto eby'entiisa, ndoota ndi waka mu kyalo nkola ki, tetuganye bansabidde, bandaga nti oyo sitaani, naye ate mukundaga nti sitaani ate byannemerako, ndoota ndi waka tukuŋŋaanye, ndoota tuli waka mu kasubi, ndoota tufumba bijjulo, naye bansabidde, buli kyaki bansabidde, bapasita bamaanyi bansabidde, naye ebirooto ebyo binnemeddeko, naye ngezezzaako okubyegobako bigaanye. Tubafunye bangi nga bigaanye, naye nga ekyaki amakulu gaayo okuzzaamu omuntu essuubi, okubeera omugumiikiriza n'okulyowa omwoyo. Pasita ajja kugamba nti leka kulowooza nti wakoma, leka kulowooza nti ensi eweddeyo, teri yatonderwa kubonaabona, teri yatonderwa kukaaba, amaziga gonna gasangule. Mukama ndaga nga amaziga ogasangudde, naye nga kituufu. Omuntu ayinza okuggyako amaziga, omuntu omulamu alina emikono n'amagulu, alina obwongo n'omutwe. Omuntu obuntu adde wali akusabira amaziga gaveewo, kisoboka. Akusabira emikisa gijje, kisoboka. Okitegedde, baga tobuukira gundi waabuukidde. Pasita ayinza okusabira omuntu abadde era agenda okufuna era n'afuna, gw'abadde tateekeddwa kufuna, n'olowooza nti nawe bajja kukusabira ofune. Tojja kusitama busitami awo ofune ky'oyagala, tojja kutuula butuuzi awo ofune ky'oyagala. Amakulu ga zi kyaki, emizikiti, obukatuliki n'obuwangwa n'ennono, tojja kugenda bugenzi wali oyimbe mbu nnyimbira Mukama nsiime. Obutonde bwe buto si bwe bwogera, buli muntu yasindikibwa ng'alina okukola. Ne zimalayika Katonda ze yatuma ku nsi entonde obutonzi zaasindikibwa ku nsi okukola n'okumulamulirako eri abantu b'atonze. Emisambu egyaddawo egy'omulundi ogwokubiri gyasindikibwa okukola okutuukiriza ebyo ebyagitumwa n'ebyagirondesa. Abantu obuntu ffe abalya mmere, ensi eno tugiyitako nga ekyewuubo, kyokka ensi eno olina okulekamu omukululo. Tukola nga tusikirwa era nga tusigirwa, kyokka nga ebintu by'okola bye birimu obusasuzi eri Mukama Katonda oba ng'omaze okuva mu nsi muno. Teri mukisa gugenda kuva waggulu gukukkeko okuggyako ng'otegedde ky'olina okukola. Okwegayirira mu buli nsinza y'obuwangwa n'ennono kitegeeza obutalabika bukuddiremu. Ab'edda baawongangayo akaliga ku lwoto, obutalabika ne bulya evvumbe, evvumbe n'omukka n'akawoowo, emyoyo emirere egitalina mubiri girya vvumbe, girya mukka, girya kawoowo. Okitegedde, kwe kutambirira, baatambiriranga. Gw'alowooza nti ogenda kugenda ku kyaki ofukamiremu omukisa, mbuwanike emikono omukisa gukke, kizibu, tekisoboka. Kyokka ate eriyo abafukamira mu kyaki n'afuna. Kyekiri kye tubagamba nti buli nnyumba n'ebyayo, buli omu ne gy'azaalwa. Leka kulowooza nti olw'okuba gundi afukamira mu kyaki alina emmotoka nti naawe ojja gifuna. Nedda. Si buli omuntu afaanana ne munne, si buli omuntu alina chance ezenkana eza munne. Eriyo abantu abalina famire ng'edda baalina essabo mu famire ne ligwa, ng'era abazzukulu balyogerako. N'osanga omuntu oyo nga yafukamidde mu kyaki awaddeyo ekirabo, enkya n'agula emmotoka n'azimba ekizimbe mu Kampala, n'olowooza mbu naawe ojja kufukamira nga ye. Eriyo abantu nga ne bw'aba tafukamidde olidde omukisa ajja kugufuna. Kati bw'asangibwa ng'ali mu kyaki n'alowoozesa abalala nti namala kufukamira wano nenfuna, naye nga tamanyi byaliwo eby'edda. Abantu abamu abagamba nti twalina amasabo mu famire yaffe, jjajjaffe yasamiranga, ebintu eby'ennono byaliwo, ng'olina emmotoka olina ebizimbe mu Kampala, leka kuwugulaza balala. Leka kulowooza nti ofukamira wali mu kyaki n'ofuna omukisa. Waliwo abaakukolerera, waliwo abaakukolera enteekateeka ewammwe, kati ate owuubya abalala. Abantu bonna balina okudda ewaka. Omuntu alikyawa ewaabwe aliba agudde. Waliwo ekintu kye tuyita sitaani n'ekintu kye tuyita empewo z'omu nju. Sitaani sitaani ng'abantu abanaagula amayembe n'ogenda ludda wa n'ogula emiti egy'obugagga, emiti egy'amaanyi, emiti egyogera. Oyo gwe twandiise sitaani, kubanga oleese ekintu ekitali kyammwe ky'otaazaalwa nakyo, oleese ekintu ky'oyiiyizza. Mukama Katonda omutaddeko ekirala. Oleese omuti ogwogera, otandise okugwesiga, otandise okugufukaamirira. Mukama Katonda oba omugasseeko ekirala. Okitegedde? Kyokka waliwo empewo ez'omu nnyumba z'ozaalwa nazo personal. Olina ajja nakugamba nti ye sitaani, ekyo kikyamu. Kubanga ebitabo bigamba nti omuzadde gwe mpadde obwakatonda obw'oku nsi yasigalidde okutonda abalamu bonna, abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Ye Katonda ow'oku nsi atali mutya, talimmanya. Amagezi mwe gasookera ly'ekkubo okummanya. Atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya. Ye Katonda owookubiri. Tulina Katonda ddala paatiri ng'Abakatuliki bagamba Katonda omubereberye, ate tulina Katonda owookubiri ye muzadde. Katonda owookubiri mwe muva essabo ly'ekika. Okusabiranga mu kika, essabo si kyesittazo. Essabo kye kifo ekika we kikuŋŋaanira ne kisabira, ly'essabo. Ne kiteeka mu nkola ebyo ebyabajjajjaabwe ababasookawo. Okitegedde? Gye mizimu gy'ekika. Mizimu gy'ekika basinzanga batya? Ne bakulaga amaanyi ga zimalayika embereberye be ba Mukasa, ba Kiwanuka, ba Ddungu. Olw'okuba nti otudde mu nnono eyogera Oluganda ne mugiyita emisambwa. Ab'amaddiini ne bawulira nti emisambwa, ne babaga nti ekigambo ekyo towulira nga kinene nnyo era kya ntiisa. Emisambwa bw'owulira ng'agyogerako aba ayogedde ku sitaani, bo ne bagamba malayika, ne babiyita eb'emyoyo. Okitegedde? Essabo ly'ekika mwe muva ekintu empewo z'ekika, personal, ekintu ky'ozaalwa nakyo, ekikuwabula, ekikulaga eby'omu maaso n'ozuukuka nga waloose, ekintu kye waloose n'okiraba, n'ozuukuka nga waliwo eyazze n'akuloosa ekintu ekikuwabula, togenda Kampala ojja kufuna akabenje era n'otagenda. Bw'owalaza empaka era akabenje ne katuukawo, ne bagamba nti yamaze kukiroota nti ajja kufuna obuzibu n'awalaza empaka n'agenda. Ze mpewo z'ozaaliddwa nazo, ze mpewo z'ekika mwe muva ekintu Katonda owookubiri, ow'okukika mw'ova, ze mpewo zo. Omuzadde gwe mpadde obwakatonda obw'oku nsi, obwakatonda obw'oku nsi mwe muva ekintu ssabo mu kika. Era essabo kye kituntundu ekikola ekika kyo n'ennyumba y'olunyiriri n'olulyo mw'ova, ye taata ne maama, mwononooleza olunyiriri n'olujegere lw'abali abaakusookawo, bazadde bo, gy'emizimu. Ly'essabo ly'ekika, ye Katonda ow'oku nsi. Katonda omubereberye ye eriiso ddene dduna Namugereka kiwa mirembe. Ye Katonda omubereberye ate ye yawa obuyinza. Katonda owookubiri ye muzadde. Mwe muva essabo ly'ekika. Essabo si kyesittazo, essabo kifo ewasabirwa, ewakuŋŋaanira buli nnyumba, buli lulyo, abaana abazaale, abaana n'abazzukulu, abakazi, abakulu, abakadde, abavubuka wamu n'abaana. Kwe kukola essabo ery'awamu erigatta ekika. Era essabo eryo kasita liva mu kika, ekivaamu kwerumaaluma, kusaasaana, buli omu kufuna ntondo ku munne, buli omu kusenga gindi. Ne mwawukana ababadde ekitole, ne mwavuwala n'okwavuwala n'amataka ne mugatunda. Essabo lye liba libula mu kika. Essabo bwe libeerawo, lye likola ekituntundu kye tuyita omuzzaŋŋanda. Essabo lye kkuŋŋaanyiza omwana n'omuzzukulu abali ludda wa we badda ne basabira ne basinziza. Bwe muba muwulira nti essabo lyaliwo naye kati lyavaawo, abaliwo tebakkiriza liddewo, Temujja kukkaanya, temujja kutegeeragana, so nga muyonka ku bbeere limu. Temujja kubeera baluganda, era mujja kwawukana, era mujja kwefunako entondo, buli omu ajja gasi kyadda wuwo, musaasaane mwawukane. Ge makulu agali mu ssabo. N'olwekyo ebyo ndowooza mubitegedde nabyo. Kakati abantu abalootalota ebintu mubyegendereze. Amadiini agaaleetebwa n'obuwangwa n'ennono byonna bisinza ekintu kimu. Naye ensobi eriwo nti tusudde ebyaffe ne tusosowaza amadiini. Amadiini si nnono za wano, era si bulombolombo bwa wano, naye nga gye gava matuufu. Wabula ate tetulina kwewalana. Akuwalana bw'omuwalana obeera musiru. Bw'olaba eddiini ewalana obuwangwa, gwe ow'obuwangwa togiwalana, kubanga mwenna muli baana ba Katonda, musaayi gumu, mwawula mawanga, mwawula erangi, naye omusaayi guli gumu mu maaso ga Mukama Katonda. Tuli baana be, ate y'alina obulamuzi bwaffe, era y'alina otulamula. Omusiru takusiruwaza, oli aleme kujja akukube ate naawe omuddize. Oli aleme kujja akukolimire nga naawe oli wampewo ate naawe omukolimire. Omusiraamu bw'aba agamba ebyobuwangwa nti bya shiriki, mulindire mu kkoona. Tubafuna bulijjo abasiraamu, nga musiraamu nnakabala naye ng'alemereddwa. Omusiraamu bw'aba agamba nti ebyobuwangwa bya shiriki, tokaayana, muleke. Katonda y'alina ddamula, y'alamula. Tuli muntu omu, tusinza ekintu kimu. Ebyamadiini byaleetebwa buleetebwa, naye olina ebibyo wano. Muntu weesiruwazza oganya obisosowaza. Ebyamadiini ewaabwe bituufu, era bye by'ennono zaabwe. Era mu biroota n'obiroota mu bubaka. Bw'oloota sappule baba bakugamba kunyiikirira kwegayirira mu nnono zo, kubanga kye wakula omanyi nti sappule bw'ogikwata oba ogenda kwegayirira. Baba bakulaga, lubaala bakulaga nti gy'okoma okwegayirira sappule yeetegeeza ki, nti etegeeza kino. N'akugamba yoza omweso ogukyuse. Mu nnono zo bakugamba okunyiikirira ennyo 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 okwegayirira omusango gw'amaanyi. Kuloota sappule ezo. Okuloota emizikiti oba oloota ebbendobendo lya Kabaka Bulamu, okitegedde ye nnannyini misaalaba. Era mu nsinza z'amadiini ez'abaminsani, Kabaka Bulamu bo bamusinza nga Kristo. Okitegedde eyakomererwa, eyakubwa ennyo emiggo n'atambuzibwa mayiro okumutwala e Kalivale okumutta. Era bwe baamutuusaayo entaana gye baamuziikamu yafuuka mpompogoma, z'ennyanga za Walumbe. Era mu byafaayo Walumbe baamugoba ebyalo n'ebyalo nga bagamba nti ali abantu, musezi. Baamugoba ebyalo n'ebyalo, ebyalo n'ebyalo, Walumbe yabula bubuzi, yalekawo nnyanga. N'abalekera mwoyo, n'atudda mu bw'omwoyo, n'agamba ke mbakubire nga mu bw'omwoyo. Atalimanya talimanya kitange Mukama Katonda, kubanga Walumbe yava mu ggulu n'ennambi, mwana wa ggulu. Abantu bwe bamala okumuyigga nga bagamba nti ali abantu, naye ye mu kifo ky'okubeeyoleka yabula bubuzi mu bwakayiikuuzi, era okukebera nga waabulidde waliwo mpompogoma, tebaalaba wadde ku ggumba lye wadde ku ki, n'abadda mu bw'omwoyo. Olwaleero n'atugamba nti atalimanya, ke mbadde mbutalabika mbeekweke, naye atalimanya tajja kumanya Mukama Katonda kitange yantuma. Era lwe lugero lwa Yesu. Baakebera mu ntaana nga taliimu, azuukidde n'aleka abayigiriza bwe akabonero ka mwoyo, n'agaa ke mbadde mu bw'omwoyo, munansinziza mu bw'omwoyo. Luli mubadde mundabako naye temuntegedde, ke nzire mu bw'omwoyo, munansinzizanga mu bw'omwoyo. Naye atalimanya tajja kumanya Mukama Katonda waffe kitange. Bw'atyo Yesu obw'omubiri ne buva ku nsi kuno, n'obwabulamu bwe buli. Obwabulamu abantu baamulabanga, naye bwe baamukuba ne bamugoba emisinde, yabula bubuzi, era yaleka mpompogoma z'ennyanga, y'entaana ya Yesu oba Yesu, n'abadda mu bw'omwoyo. N'olwekyo ebyensi bino si kuleekaana. Ebyensi bino buli omu manyira enjuba w'otudde, otuula ku buliri weefumiitiriza enzaani, obuwangwa kye ki, obuwangwa bwogera ki, noonyereza obuwangwa n'amadiini byegattirawa. Ebitabo bigattegatte n'ennono zo, ojja kulaba nga birina we bikwataganira. Ojja kulaba nga ennono waliwo ebintu ebimu bye zoogera ebyaliwo eby'edda, ate nga n'amadiini bye bimu bye zoogerako. Okitegedde? Olekere awo okuleekaana obuleekaanyi nti kino kye kino, kino kye kino, wabula buli omu Nonooza ennono zo mu ggwanga lyo, mu buwangwa bwo mw'ova. Okitegedde? Kakati ensonga eyo ndowooza ejja kuba etegeerekese bulungi. Akati omukyalo ono ndowooza yeddira Nkima oba Nabukeera oba beddira ki? Jazimiri, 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 oba ye Zulufa, ndowooza musiraamu. Aloosa ali mu ttenti nga yabalokole, abalokole. Akati agenza okulaba bayimba bakola ki, ebyabalokole era nga bibeera. Wabaddewo omukwano gwe omuwala, akati wabaddewo n'emmere gye babadde bali mu kulya, naye emmere eyo nga ya buwunga bwa kasooli. Buwunga bwa kasooli mbu bannyonnyoddeko emirundi mingi. Buli lw'oloota obuwunga obwa kasooli oba akawunga nga mukalya, okwo kuwunga. Oba ojja kukolera lubaale ebbanga eddene naye nga toli wuwo, nga toli ku mirimu, nga toli mu maka go, ng'oli mu mbiri, oli mu nsozi. Lw'oloota akawunga ng'okalya oba ng'olaba obuwunga oba ensawo z'obuwunga, lubaale oba ojja mukolera ebbanga eddene ng'oli mu lutabaalo, ng'oli ku mpaama, nga watabaala weebasizza olubiriizi wansi. Lubaale oyo aba wa butonzi, aba wa kitabaaza, aba wa nsozi, aba wa mbiri. Kwe kulaba nga mulya obuwunga. Oyo bamweyana, yakulaza ekirooto ekyo, yakukubya omweso. Omukyalo ono agambye nti alina w'alabidde omulangira Jjuuko ng'ali mu maaso ge. Omulangira Jjuuko n'amugamba nti omulimu gw'okola si gw'oteekeddwa okukola, omulimu gw'olikola olituulanga wamu we balikusanzanza obuyambi obukulabiririra awo. Omukyalo ono agambye nti nenziramu omulangira Jjuuko ne mmugamba nti tekisoboka. Agambye nti omulangira Jjuuko n'ansekerera nnyo, n'ansekerera nnyo nga kirabika bye njogerako sibimanyi. Akatundutundu ako bakukubya omweso ne bakulaga ki ky'oli, olina kutuula wamu, emirimu gy'okola si gy'oteekeddwa okukola. Omala biseera otta myaka gyo, era ojja kuwunzika nga tolina ky'okunguddemu. Ojja kuwunzika zero, osanga bali kubbako ebibyo, oba oguze bupoloti biki biribuzaabuzibwa, ng'era bw'olaba abantu ku ma TV bwe balaajana. Bamaze okukulaga by'olina okuggyamu ssente si byebyo, ssente z'olubaale yazirina, bajjajja bo be bazirina. Oli mumbejja mu lubaale we wammwe, olina kutuula wamu. Olimala kutegeera bajjajjaabo n'otuula wamu mu bumbejja n'ekitiibwa, ssente bajjajjaabo be balizikuwa. Ensonga y'ekirooto eky'okutuula wamu, olibeera musawo, olituula mu mbuga, olituula mu mbuga zaabwe. Bw'oba okyalina amalala gw'omanyi, nze ogwange ngukoze, nkusomesezza, nkuyigirizza, nkutangaazizza, oli wa ddembe okumpakanya. Bw'oba tompakanyizza kirungi. Kati agenze okulaba omulangira Jjuuko nga banyumya. Omukyalo ono agambye nti n'abuuza omulangira Jjuuko nti gwe muzimu guli ogwajja ne guŋŋamba nti gwa myaka 2 emabega. Era omulangira Jjuuko tamuzzeemu, bw'atyo bw'agambye. Akati omukyalo ono waliwo omuwala gw'alabye ng'azze okumunona, amuddukidde okumunona ewantu w'alina okumujja, naye omukyala ng'ali bwereere. Ekitundutundu ky'okuloota omukyala ng'ali bwereere, oyo maama Nnaalongo agwa mu bbendobendo lya bintu ebiwerako, emizimu. Olina okwambaza omuzimu, olubugo olwesibizibwa. Kyokka olubugo olwo ate si lwe lw'obusika, luno olubugo luba lwa lubaale. Kati ogwo omuzimu ogwasamiriranga, bw'oba olina gwe wasikirako ebyo eby'obusika bibeera mu maka go. Luno olubugo lwa muzimu ogwasamiriranga lubaale oyo. Kyokka obwereere obwo butambulira ddala paka mu bamaama bannaalongo. Olina okwambaza bamaama bannaalongo amagomesi, olina okubabikka naawe, olina okwambala gomesi, olina ozziwayo eri bamaama bannaalongo, kye tuyita okubikka kale mu nsozi mu mbiri. Amagomesi bwe bweroole obwo osobola okuggyawo obwereere obwo. Mukyala ono agambye nti alina ekintu ekimulumbagana ng'alina emirimu gy'akola eri mukama we, gamba ng'ekintu omukwata n'aggwamu amaanyi n'afuna otulo nga tungi nnyo. Ogwo omuzimu gusitukiramu akatundu ka Kabaka Bulamu era gwe gukubonyaabonya. Mukazi gwe tuukiriza ensonga zino, mukazi gwe obanjibwa entabaalo, mukazi gwe lubaale akuliko wa lubereberye, mukazi gwe oliko ekitundu kya bamweyana era nga kye kivuga ennyo ensonga zo, mukazi gwe bamweyana mu bbendobendo lino atambula nnyo n'omusajja omukulu jjajjaffe Kiwanuka. Era nga obwakabaka bukuliko obukutuddeko, Kabaka Bulamu akubanja gw'oloota nga boyfriend wo, mukwano gwo, era ye musajja gw'oloose akwata abakazi. Omusajja akwata abakazi kye kituntundu mwe mulootera mu kiro, omusajja ng'ajja n'akwebakako nga teweesaliddeewo, weebase oli bw'omu, weebase oli ne bbaawo, naye ate ne wajja omulala n'ajja n'akwebakako nga teweeyinza, teweeyamba kubanga obeera mu tulo. Kye kituntundu mw'olootera omusajja akwata abakazi. nga ndaba ndi n'omusajja akwata abakazi. Omusajja akwata abakazi kye kituntundu mw'olootera omusambu egujjira ne gukwebakako nga teweesaliddeewo, tewateesezzaako nagwo ng'ogenda okwebaka nti nzikirizza ojja n'onkozesa. Kye kituntundu ky'okukukwata. Oyo Kabaka Bulamu. Kye kituntundu kya Kaggwensonyi. Kye kituntundu ky'amawemuukirano wakati ebika we byamujeemerera n'agamba nti kanneddize abaana b'obulenzi n'ab'obuwala, teri alifumbirwa, teri alifuna bufumbo bwankalakkalira okuggyako okuzaalazaalamu ono n'oli obufumbo nga bwa liizi, okuggyako bwe mulimmanya ndibaddiza obulamu, ndibaddiza obutonde bwammwe. Oyo ye Kabaka Bulamu. Era be bamaama ba Nnaalongo, omusajja n'aloota ng'ali n'omukazi beekola. Kituntundu ekyo babeera bakuggyako obutonde bwo ne bw'oliwaliriza otya ne bw'oliwasa otya ojja bawasa obamaleyo, ojja bafumbira obamaleyo, tojja kufuna musajja wuwo. Ke katuntundu akalimu omusajja akwata abakazi. Omusajja akwata abakazi kye kitundu ekirooto we kijjira omusajja n'ajja mu buli ango yaliko bbaawo, bbaawe yafa, omusajja yafa ku kyalo, omusajja ku kyalo, omusajja bw'ati, ndoota omusajja bw'ati akyukakyuka mu buli mabala naye ajja n'ankozesa naye tumala kutegeeragana ajja nga boyfriend wange era ne tugenda mu kikolwa era ŋŋenda okuzuukuka ku makya nga neemalidde. Ka kabonero kali mu kukukwata bukwasi kubanga mu kwebaka obeera tolina gwe wateesezza naye wabula ogenda okuzuukuka ng'oli ebibyo abiridde, oli ebibyo abibbye, okitegedde? Kati ne bw'okola otya wansi oyo y'abeera nnannyini ggwe y'aba yakuwasa, y'aba bbaawo omukulu, y'aba mukazi wo omukulu, tolina muntu gw'osobola kubeera naye mu nnyumba n'amukkiriza. Noolwekyo audio zo zonna nzigattidde wamu ne nziddamu. E, zibadde nnyingi naye ngattidde wamu zonna zonna ne nzimalayo era ku audio ezo z'osindise ziringa nga mukaaga tozzaako n'emu zonna nziwumbiridde ne nzivvuunulamu ekintu kimu kino. Akukuume Liisoddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.